kulwalero siri mulwali tusaba otereze mousepiece yongetedde ngeddoboozi tulikulyakuluni nnyo oyongereko ne ku ddoboozi olwali lwennyini lw'olimu twogerako nani olunaku lwaleero amanyaganga amatufu bampisana kikonda lake osinzidde wa kiki ekikikuleese olunaku olwaleero nza kuzula bagalwa bange bali babiri asooka bamuyitaani asooka ali uganda bamuyita lutalo conrad omulala ali saudi arabia bamuyita wandera adrian lutalo conrad abeera ludda we uganda abeera kirinya avuga be bodaboda wali omulabyeko liiso ku liiso oba laavu ya social media nali mulabyeko kuba twayagana from 2019 obugoma mwakuba oba temukubanga basobole banyabo linda okuva 2009 nga amatala mugajjako lwaki temukika ntiwebaonono tugenda owokubiri bamuyitaani amanya gamanyi kubanga namuwa amanya ge nakozesa mu buganda kuba mami wange bagula omuziro mu buganda so leetere yamanyi gyanamanyirinyaki amanyani nabawanuka magret nabawanuka magret owa saudi arabia bamuyitaani bamuyita wandera osobola muyita layani oba adria kuba musilaamu right now yasiramuka bukulu wali omulabyeko liiso ku liiso oba tomulabangako nanti ŋŋamba wali omulabyeko liiso ku liiso naye nga mwagalana lindako katono nyabo yongeza eddoboozi gwe kyoliko tekimanyi otwagalawo nnyo lindakoani yakugamba nti bweyogera ne famire y'omusajja kitegeeza laavu simanyi okay era kugamba mutabani wange kanakwata kajja kudansinga manye maama agamba agamba nti mutabani wange akwagala nyo webale mwagala linda kagamba mutabani wange akwagala nyo webale mwagala ogambye uganda yagamba abeera luddawa uganda yagamba abeera luddawa awo nno tugenda kukuzuulirako omuntu omu yekka twagala bintu nga birambuluku nnyo nga biri kipya nnyo nga biri perfect n'okusinga bw'osuubira so weesuneko bwesunye nti ofunye omukisa n'oyitamu si kyangu kuyitamu kyoba osooka okwebaza nga tonna bagamba nti n'omulaba munzuulire so kale tusaba okuba ekirayiro kyo nga kiri perfect nnyo n'okusinga bw'osuubira owe uganda n'omulimu gwakola byonna byonna oluvanyumawabula baaba abantu bakayana eddoboozi oliri wansi tolikkiriya buli kimu kibulamu bayinza okumpa omuntu omulala essaawa eno nno tewalifiiriddwa mukisa guno va mulwali ate owe uganda ate mukwano mpa muntu omulala muwadde chance kale mulekeeyo tali mulwali mukwano njagala kukolako twagala tutandike omulundi ogusooka gwokoleramu ensobi bakugjayo owe uganda wenalinzije dubai ye yaŋŋamba simanyi olina kukolera saudi arabia kati nemulimba limba ti bagenda saudi arabia yekagamba bwababeire dubai betunda bikiri kisomesalo
Linda kwa katono. Kwa mga ambo uli Saudi. Mwengere na 50. Na yungo uli Dubai. Ya gama chabe Dubai wetu munda. Kwa achi hawa sajja manu vayine guli. Na yungo dobozi waga amba. Tono nyo simanjiru wache dobozi uli diwansi mkwano. Baga dobozi uli diwansi ate wei niutinze. Kwa mga mkundo yogerele kusimu. Yogerele kusimu. Jamwe disete yogerele kusimu. Yogerele kusimu direct. Dobozi uli baga cheba uli da. Jakesi mudiamu kula mai gundi. Kula mai disetu ogerele kukun. Simu enka. Kuna kuli da. Singa chuo wakoze. Singa tuli wala. Singa chuo wakoze. Singa tuli wala. Singa problemu yawe zedanga tuli kumutumla. Diamu uto amanyago josinzi de joveira. Wabula otuluisi za aminyo tualibate tuli wala nyo. I'm going to go to the house.